maso n'okulambula ko abalimi mu ggombolola y'e Kasawo. Tutunuulira Kkooko alimu ssente taliimu. Bannaffe batugumya ati mweziri. Era tusisinkanye omulimi omulala agenda kuba atubuulira ku mannya ge. Naye atubuulire butya bwakwatamu ekirime ekya Kkooko. Ssebo akulaba ayagala okumanya ku mannya go. Mannya gange Kasirye Gita Joseph Nkyaddondwa. Nga ndi mutuuze ku kyalo Mmindi mu Lukakabimbiri ggombolola Kasawo. Mbeera ya Kkooko tebadde mbi. Kirime kya Kkooko kirime kirungi. Kkooko ono watandika ddi okumulima era ali ku bugazi bwenkana ki? Naye emisiri gyange yeekaazi ziri bbiri. We watandika ddi okumulima? Kale akabanga kawanguko naye nga kiri mu myaka nga mukaaga. Myaka nga mukaaga. Nze natandika okulima Kkooko kumpaka. Nga mukadde wange Emmanuel Gita nga tayagala kirime kibaita Kkooko. Naye nagezaako kulaba abalina Kkooko wa gye balaga wa ne we batuuse. Namusimba kumpaka oluvannyuma taata yasanyuka. Era agenda okuva mu mbeera y'obudde obw'ensi nga Kkooko yamuyambyeko. Ekyokubiri. Olwo gw'oggyawo ekirowoozo ekigamba nti kansimbe Kkooko maaso ajja kubaako ensimbi. Nga ndabye bannange abalina Kkooko balina we batuuse. Muno mu Kasawo oba ku kyalo Mmindi ate mu luka gwe Kabimbiri ekyalo Mmindi kye kisinga ku Kkooko. Naye olw'empaka zange ezaali embyato oluvannyuma taata wange yasanyuka kuba yagenda okuva mu mbeera y'obudde nga Kkooko naye amuyambyeko. Waliwo n'abaana batu abamu be naweererako ku Kkooko wange nga taata ssente yazinsala. Ne neeyongera okusimba Kkooko. Kati Kkooko oyo nga tuvudde ku kuweerera abaana kirungi akoze omulimu munene nnyo. Era ekyalo kino Mmindi mu Lukakabimbiri n'eggombolola y'e Kasawo abamadiguri diplomas bangi. So si ekyo kyokka, waliwo abagenzi mu bitongole ebirala naye era okusoma kuyise mu kirime kino ekya Kkooko. Awaka fe tetukyali antula ku lwa mukaaga na lwa Sande. No muziri ya ddi? Fe buli lwa mukaaga n'olwa Sande tulina okugenda ku bucho gula inyama olw'ekirime kino ekya Kkooko. Sente za Kkooko zibaawo buli mwaka kyenkana oba buli lunaku kuba Kkooko talina sizoni. Yes, alina sizoni enga tuyinza kuyita mu nnimiro n'oba nga tofunye ebyo. Ssebo tubuulire ku mannya go. Amannya agange nze Godfrey Kibuuka. Ndi mulimi wa Mmindi Kasawo ggombolola Mukono district. Ekirime kya Kkooko kino mu bbanga lya wiikisi bbiri okusinziira ku ndabira gye mulabiriramu nsobola okunoga kirozi ezitakka wansi wa 12 omubisi. Kkooko alina sizoni bbiri. Kati mu kiseera kino we tuli kati tuli mu sizoni gye bayita eya buyindo. Eyaki? Eya buyindo. Ngeri emmwanyi we zibeera ne buyindo emmwanyi ezo zinogebwa omwezi gw'okusatu ogw'okuna ogw'okutaano. Kati mu Kkooko oba otegeeza ki? Ekikwegamba ge makungula agabanga oba ge twandiyise. Embirabira? Aha. Tabaako mungi nnyo. Taba mungi nnyo naye ng'era abeerako asobola okubayisa mu budde obwo. Nemutakaaba mu kuweerera abaana kati ng'abalina abaana awaka obutakaaba bikozesebwa n'obulwadde ng'obwo nga bubadde bubaddewo. Kati mu buyinda eno gye tulimu oba embirabira munnaffe amanyi eby'emmwanyi. Mujja kiro 12. Mwenzi jja kiro 12. Kati bweba sizoni eri? Bweba sizoni esobola okufuna kiro ez'omwaka. Ezitakka wa 13. Aha. Ezitakka wa 13 okugenda waggulu. Buli wiikisi bbiri? Buli wiikisi bbiri. Ekyo osobola kikola emyezi emeka mu mwaka? Kibaamu emyezi esatu okuva mu October, November ne December. Gwe gavumenti ogyevuma? Aha, siyinza gyevuma kuba bingi byenda biddemu. Ongudira bintu bingi byenzigyemu. Nfunye obubanja bwange n'abaana mbaweeredde. Ate kiki nanditaaze? Kkooko olina acres mmeka? Ekirime kya Kkooko kino nkirinamu obugazi bwa acres nga 8. Era ntutte ebbanga nga ntambula nakyo. Waggyawo ekirowoozo n'ogamba nti aka kantandika okuyingira Kkooko ono? Otyo. Akatundu ako lyose n'okambuuza. Mbadde ne bakadde bange bangi ku kyalo kuno. Abamu ku balimi ba Kkooko ate era be bamu ku baatusomeseza abaana. Abatuyambye tuteekamu emisomo abo abaasoma eby'obulimisa.
kati bwe bamaliriza olw'okuba ekintu bazze bakitambuliramu okuva obuto ne bagenda badda ku byalo ne batuteekamu emisomo ate n'okutwagazisa emirundi mingi abasinga obungi tebaagazisa baabwe naye bano bakomyewo ddala nga mukulu lwange oyo akomyewo ku kitundu n'asobola otuteekamu emisomo n'atukolera nassale n'agenda nga atugaziyisa ennimiro ky'ogamba buli muntu ku kitundu kino alima kooko era nambe esinga erina kooko n'abaali batya nti kooko agoba ebitooke mu kibanja bonna kati emitima baagikyusa ne bakomawo bw'oba olabirira ekibanja kyokooko abeeramu n'ebitooke nga ku ebiri omuntu alina kooko ekaze nga munaana biki ennyo by'alina okuteekako essira okulaba nga asobola omufunamu okusookera ddala kulabirira bw'oyogera ku ndabirira ya kooko kiki kyoba otegeeza kyennyini endabirira ya kooko gye njogerako kwe kuddabiriza ennimiro zaffe okusalira okufuuyira n'okulaba nti tusanga muddu kooko alinganga mwana gy'okoma okumulabirira obulungi n'okuweereza kwe kooko ayagala okulabirira kumpi okulabirira kwegamba nabo omulabirira obubi era obanga alunze nti n'oginywamu bunyuma ate nga togiwa biwata nti taweebwa muddu asalirwa mu budde n'okufuuwako kalagala akajjako akawuka ako akatawaanya poodi ezo n'asobola okufuna ekirime kye nga kyekyo kyennyini kyeyandibadde afuna mu biwuka ebibonyabonya poodi mwe muli biri ebijja ne binuunamu omubisi kyokka ate waliwo naye ekirala kye tuyita poodi bowala ekijja ne kiyingira mu poodi muli ne kirya ensigo mu poodi ne kyonoonera ddala ki poodi kyokka ate waliwo n'ebintu ebirala ebitali biwuka ng'enkima ng'enkerebwe ng'aba baboons oba enkobe kati poodi bw'olaba nga bagiriddeko wansi bagitandikidde wansi omanya eyo eba nkima naye bw'olaba nga bagiridde waggulu eyetera kubeera nkerebwe oba kaamuje kalinnya nako ne kalya ate poodi ozimanyi ne wansi ennyo atandikira wansi ate ekizibu ekirala era abalimu kyebadde bagamba naffe abantu ffennyini tuli biwuka ebikola ki ebijja tujja ne tubba kuba bw'oyingira ennimiro ya munno obeera mubbi naawe oba ofuuse ng'ekiwuka oba ofuuse ng'enkima ejja aba tafunyeemu ate takukkiriza oyingidde mu buyingizi era tubasaba mukirekeraawo nti musave eno kyatulaga nti kizibu ky'amaanyi nnyonnyonnyonawano kizibu ky'amaanyi ffe ate baana abaana b'essomero olumulaba bo tebamanya nti tunoonyereza bayingira buyingizi ne bakola ki kati jyinza kukola ntya okumutangira omulimi wa kooko mbadde musaba ennimiro ye agikuumenga nga nnyonjo buli lwalabamu poodizi nga zigudde azijjemu zonna zonna agijjemu omuddo ennimiro agirabirire kooko amuwa ekyokulya mukoko naye alinga mwana ayagala okulya abe nga amulabirira bulungi endwadde n'ebiwuka zijja kutawaanya kooko okuva lwava wansi ng'ali mu nasale zitandike era abalimi nze kye mbagamba nti balabirire okuva wansi bagaane kugamba nti bajja kulindako bwezibwe batuuka wano ti zijja kulya nnyo naye bwetandika okuliira mu nasale kiba kitegeeza ojja kutandika n'omwana omufu tajja kukuwa kyoyagala oba bw'onoolinda ate eri ng'ereese poodi kiba kitegeeza nti poodi zijja kukola ki zijja kufa kati nze ŋŋamba nti tandika okulabira ennimiro yo okuva wansi mu nasale osimbe paka kooko wassa bwe mba nsimbye kooko katugambe musimbi olwaleero amala ennaku mmeka okutuuka okubala kooko atwala emyaka wakati w'ena n'etaano okutandika okussaako naye nga woogambira nti akuleetedde ekyamaanyi myaka munaana awo kooko naaba nga akuleetedde naawe n'otandika okufuniramu ddala kale awo wennyini munnange siza kusukawo leero puroguraamu omulimisa bw'etyo bwetambudde tubadde tutunuulira endwadde nkakasa nti gwalima kooko bateekwa okuba nga bakoonyeeko ku bulwadde obuli ewuwo gwe batakoonyeeko kitegeeza era katulina bulwadde bwonna naye bw'oba nga obulina nga tebwogeddwako tusindikira ekibuuzo n'obubaka nakyo tukimanye nti munnange obulwadde bwe buti nze temubwogeddeeko naye wange gye buli
bano bakola kukunonyereza tujja kubasindika bajje ewo banonyereze balabe wayinza okubayo ekika ekipya ekyobulwadde. Naye nga twogedde nti mutawaana gwe tusinza okufuna kwe kutema ebibira. Mwattu buli muntu omubuuza omugaso gw'ebibira agumanyi bulungi nnyo nti kukuma butonde bwansi. Naate omubuuza lwaki obitema awo amatama gaba ntengo. Kale nno bwe tukomye okutema ebibira ate ebibira ebiwuka ne bijja eno mu birime ebyaffe. Ate bwe bituuse mu birime nga koko ne bigamba nti bulijjo tulya n'emiti egitawooma kati eno waliyo n'ebiwooma ne bisimbira ddala amakanda. Programu ne bawula akutaano kuva ssaawa 8 mpaka 8 kitundu ogw'emisana okutwegattako genda mu ssimu yo oteekamu ekigambo mulimisa otandika na M obukawo akabanga so obubanga obukawo akabanga n'owereza ku 8 3 8 olwaleero tukomyawo akuume atakumira mpeera.